Abagizi ba muyimbi amanyikidwa nga Spice Diana obagumita Hajar na Mukwaya omwana omuwala ono under the management of Roger Mulubega asobodde okubanga akola ebyanagwano biyitirivu nnyo y'omu ku bakyala bali developing mu kaseera akatali akanene nnyo akuze nnyo ne sente afunye nnyo naddala ngaali under the guidance of Roger n'abasigadde omwana omuwala ono yatandika projekiti emanyikiddwa nga ey'okuzimba enju ye egambibwa okuba nga eri wate miliyoni 6 mitundu biri mu makingi eyo okola oluguudo lw'essalaama saddizeyo gye basangibwe gye yazimba amaka ge ebikufaani byemulabako byebyo amahanga tegana bakugwa wabula asobodde okuba nga apulitika kwa fanizibe ng'abategeeza nti anytime now warming party oba house warming party ejja kuba esoma essaawa yonna maka ga n'ogaana atera okugwa maka ga mulembe ddala galabika bulungi nnyo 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 nga bw'okiwulira era nga tugasuubira anytime okuba nga agamaliriza bw'ati asobodde okuba nga asuulira ba fans ekifaananyi ekiraga progress ey'enju nabagamba omwana omwana ono center azifuna era nga azifuna mu mbeera n'esoboka whereby ayina companies ezimu sponsoring ennaku zino yaketi eteekawo sente amasimu ga P36 bajita P36 Itel bamuteekamu sente lukalerya group yamuteekamu $5,000 amakampanizi mangi gavuddeyo okubaga mu sponsoringa kubanga agakolera byagakolera era bw'ati akola nga brand ambassador n'ebirala byajjamu sente emikolo gyayimbako embaga n'ebirala bisobola okubanga byakola emuteeka sente za music gwatunda ku intaneti okwo ne ba well wishers basobola okubanga bamuwa akasente ayagala abeerenga mbolaba Ellen Lukoma naye ayina amakagagadde shiba karungi ayina bwaguuga era nga naye agala this time around atukolere house warming party gye tusuubira ntegenda kuba ti yanjawulo nnyo kuba ayagala nnyo okukola ebyenjawulo oba okitegera omwana omuwala ono Spice Diana akolede success ye and she's really progressing n'obulamu okugenderera maaso nga bw'okiwulira kale nno bwe kito bwe kiri nze waso Emmanuel nabali nnyo okubanga mutugoberera tusinziira ku Uganda na lifestyle okuba nga tukwasaganya ebyetaagisa.